Yes, PROJOURN media ng'eggwanga lyeyongedde mu katabanguko ate kyaddaaki ye omukulu omu mobilizing Kawempe North Constituency Magala Umaru kigambibwa kuba nti yapikingiddwa oba abasajja bamuwambye olunaku olw'eggulo ate ne drone olwo n'atwalibwa ku CMI asobole okubanga abitebya ekyamuwambisizza teri amanyi naye nga ye yatwaliddwa era nga abantu be bagezaako okumunoonya mu buli nsonda naye nga ekituufu kiri nti bagamba nti ali ku CMI naye ate bwe bagezaako olinkingayo ate bagamba taliyo yawambiddwa mu mbeera ey'okuba nti eggwanga ate lyo liri ku bunkenke era nga essaawa zino omusajja ayinza okuwamba ekiddako ate naawe n'okifuwa ng'okizza munda tuyinza okuggyayo mayiti y'embeera abantu essaawa zino gye batambuliramu n'eggwanga erya Uganda naye ng'oyo ate ye mukubiriza wali mu Kawempe North Constituency amanyiddwa nga Magala Umaru eyawambiddwa olunaku olw'eggulo era nga kigambibwa okuba nti yatwaliddwa ku CMI naye nga ab'enganda ze bagamba ku CMI ate moto taliyo PROJOURN media.